Tugenda kukwataganiza, tugenda kukwataganira wamu. Ku lunaku olwasooka nalangirira nti ngenda kubeera manager wa muganda wange, campaign manager wa muganda wange, era eddimu twabakanye edda nalyo. Ng'ogumu mulimu omulala gwe tukoze okulabika nga twongera okunyweza obuwanguzi bwaffe nga tutandikira kwabo abantu abatuli ku lusegere. Tulina bannyinaffe wano, bamaama b'abaana. Omu ku bo yali ali mu race, nga omukyala Twaira Segirinya yali mu race ng'agenda kwesimbawo ku bwa MP bwa Kawempe North, ng'abalala bwe baali. Era olunaku lwaleero asazeewo wamu ne banne beegatte ku ttiimu yaffe eyo ennene, era tugenda kuba nga tumufuna abeereko kyayogerako eri media, eri ensi yonna, eri bannakawempe, eri Filosofiya yenna Honorable Segirinya gwe yakozesanga, ennumba zonna, obukodyo bwonna we yabusoma nga wabukwakula mu kitabo kye n'ebirala biibino byateekebwa dda mu recordings. Nabwe kityo ndowooza abadde yeeraliikirira nga yeebuuza, naye kaakati Nalukoola ensula anaagijjawa ey'ekirungo kya Honorable Segirinya mu bukulembeze bwe banaaba babutuwadde? Mukitegeddeko bulungi nti Honorable Segirinya akandinda ebintu abimpadde, era nnyabo nkusuubiza nti ŋŋenda bigoberera. Ne we naalabanga nga waliwo kyesitegeera bulungi, nja kunoonya ng'ontaputiremu. Ne Honorable Magala Umaru nja kunoonya tutapute. Filosofa olumu tatera kuba mwangu, okiraba. Tulabe nga Kawempe North constituency etambula bulungi. Nga bwe nabasuubiza nti waliwo ebintu bye yali andekedde bye naali ngenda okutambulirawo, nga birimu enteekateeka yonna eyali egenda okulabirira Kawempe North constituency mu mbeera zonna mu abantu ba Kawempe. Era njagala kutwala omukisa kuno, nga bwe nasazeewo nti ntambule n'omubaka ekibiina gwe kyalonda, ntwala omukisa guno. Mulimu ekitabo kyenasooka okubalaga, waliwo ne discs ezirimu buli kimu, era ndi sure nti ajja kutambulirako olw'omukululo gwa Honorable Segirinya. Buli kimu ekirungi kyeyali ayagaliza Bannakawempe North kigenda kubatuukaako. Muve ku bantu abalala babalimba, abababuzaabuza. Ekituufu kyonna kiri wano. Era ntwala omukisa guno nga mpaayo obukakafu na buli kimu we tugenda okulabirira abantu ba Kawempe North omulujjudde. Era abanakawempe mwenna tubasaba ti buli kimu kye mwali musuubira mu mugenzi Honorable Segirinya Muhammad kiri wano, era tugenda kukibatuusaako. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Webale nnyo, nnyabo.